Atemwa tu embera yeyongedde okutabuka, Muhoozi yeyongedde okusumulula omuliro, mumbera yokubanga yatabukidde ekibiina kya NRM, atecha dachi jeno Salim Saleh, yavudde yombukambwe obwe kitalo, na mugamba nti njagala kusisinkana tubeko byetwogerako, ebyama oyasiza bingi ku mukutugo ogwa Twitter, yes, ku PROJOURN Media fe tuba tuyingiddewo, okubanga tukuwa update zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda, iranga bulijona gamba oso kangano likinga video atemwa tunojiwulira no commentinga endowooza yo awomu comment section. Nintumira kubana abali e Jordan, abali e Qatar, abali walimo gwanga area Uganda, nyemba gamba nti chemukola chama nyinyo okubanga teku mkutu kwemuli. Atemwa tuchadachi ye jeno Salim Saleh avudeyo naita Muhoozi okubako byebogerako oluva nyuma lwokubanga te omukulu Muhoozi yavuddeyo n'akakasanga bwe yagambye nti ekibiina oba ekibiina ekya NRM ennaku zino atemwa tutekikyalina makulu yadde era navaayo n'agamba bannayuganda nti ye agenda kwogeramu n'omukulu Dr. Kizza Besigye amuyambe amuwe ku magezi engeri gy'ayinza okukolamu okufufugaza ekibiina kino. Ebigambo Muhoozi byayogedde atemwa tubyatadde big wings ez'enjawulo oba abasajja banina benja ulomo NRM kuninga nebagamba omwana ono wetuta mwangu ira ayinzo kwekanga ngatemwa twekintu chafe achiye PROJOURN Media atemu mbere yo chadachi omukulu Salim Saleh kwe kuvayo atemwa tunamanga ya muinvite nze na mugamba nti jangu tusoke tuogeremo kwa waliwo ebintu ebita kwa tagana wano ebyama oyogedde bingi nyomo nkambi ye kibiina kyaffe echa NRM era Muhoozi navayera kumukutugwe ogwa Twitter nga agamba nti musanyufu nyo okubanga agamba abantu nti ankowe afande Salim Saleh ya muise wali makage basobole okubanga bogeramo ko era binaba bivuddemo mwatu njia kubiba gamba na gama antira jagenda yo asobolo kubanga abako bya yiga erabyo nabia naba ize ajja kuja abi gambe bana Uganda omukulu ono yeyongedde oteka wabunkenke na yenga fengaba opposition fengaba sajja abalabire bintu ewala tugezako okutunulire ensonga zino lwachi era eribweti lwachi embere eribweti abasajja bano babalakachi waliwo ekiri emabega wabi nobyo na kubanga Muhoozi tasa buka bubuseri atena atandiko kogera wa mafukule kuchibina cha kitaawe. Tulinze na yenga fetuja kuba tukuwa buli update. Na yenga binobyo na tubitekamu ka question mark wa nabasajia bibata andise okuzanya. Likinga, commentinga, hero subscribing.